Mukitundu kyaffe ekyokubiri nga tulaba bizinensi y'okulunda enjuki, tutunuulidde ebyetaagisa ng'onoowakula omubisi. Weetaaga okubeera n'ekyambalo ekiwakulirwamu okukutasa okulumibwa enjuki, era weetaaga akuuma akakuba omukka okusanyalaza enjuki, baketi muno ogw'okuŋŋaanyiza n'akambe, olwo n'otandika okuguwakula. Abalunzi bano oluvannyuma bakinenula omubisi okuva mu bisasala nga beeyambisa akasengejja. Okugattako omutindo bagusa mu bucupa kubanga bagutunda teri kigattiddwamu kyonna, olwo akacupa akatono ne bakatunda ku mutwalo akaddako gumu n'ekitundu, ng'era ebbeeyi ekyuka kiko okusinziira ku bunene bw'akacupa k'oba oguze. Obisi gutambulira ddala bulungi kubanga mu ntandikwa ywago nga twatandika ogupaakinga, abantu abaasooka okujja nga bagamba gwa bbeeyi, naye olw'okubaffe omubisi ogwaffe gwegwo ddala ogw'obutonde ogwaffe omubisi gutambula era bagwetaaga, tetusobola nakamalawo. Nabeeta Samuel nga naye mmemba mu kibiina kino akunyonnyola engeri y'okugattako omutindo gye kukuwamu enkizo. Abantu abasinga baagala nnyo ebintu ebiri packed, obuyonjo bwongezaamu ku ssente okusinga wano, ate era ne ssente ziba zitundibwa nga tulina lebe eno guba gwanjawulo n'ogutunda nga gukyali mu bisasala. Tekikoma okwo, wabula otuuka ne mu butale obuneneko ogamba nga supermarket, gy'oyinza okujja akasente akasukka ku za bulijjo. Tusobola okugutwala mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo mu katale ak'enjawulo omuli ebifo nga supermarket, emyoleso, amaduuka, zi pharmacy, ate n'abo abagwetaaze nga bagujja ku ofiisi yaffe wennyini weguli. Yadde ng'omulimu gwabwe gubeeyagaza, nabeetaga bagufunamu okusoomoozebwa olw'omubisi okubeera ogwa sizoni, nga mu biseera by'omwaka ebimu tebaba na gwa kutunda. Omubisi gwa sizoni ogeza nti mu mwaka tukungula emirundi esatu, nti tukitwale nti buli sizoni ya myezi eneena. Oluusi bafuna ne wooda wabula ne zikalubamu, naye olw'okuba bakolera awamu bwe bagatta omutono gwe baba nagwo ne baweza obungi oba bwetaagisa. Obungi bw'abantu bwe tuba nga tuli wamu, buli muntu bw'aleetayo ky'aba aleeseeyo ne mugatta, musobola okufuna obungi bw'omuntu, obungi bw'ekintu ekyo kye muba bw'omuntu ng'akirinako obwetaavu. Gerard Musisi agamba nti abantu batemye emiti ennaku zino, enjuki ne zisigaza watonawo okusakira ebikola omubisi oguyinza okubayimirizaawo. Kitweraliikiriza era kyetuva tusalawo nti abasomesa babadde batutuukamu nga batukubiriza nnyo okuzzaawo obutonde. Tube nga tuzzaawo obutonde obwo, batukubiriza okusookera ddala tusimbe emiti. Ennimiro kimu ku bifo enjuki gye zisaka ebikola omubisi, wabulako emigisa awandiikira ekibiina kino, agamba nti n'okufuuyira kati kungi nnyo ekigoba enjuki ne zidduka. Twesanze nga mu Uganda enjuki ntono olw'okufuuyira okungi, ate n'ebirime ebyaffe ne bitafuna fertilization ennungi. So bwe tulunda enjuki maka gaffe tuba tuyambyeko ku birime byaffe okufuna that fertilization from the bees. Abantu bangi abandyagadde okulunda enjuki bagwamu mangu amaanyi ne babivaako, kyokka k'emigisa agamba nti nazo ng'emirimu emirala gyonna gulina okuweebwa akadde okutandika okufunamu amagoba ageegasa. Enjuki nayo bizinensi ng'endala, nti bw'otandika bizinensi olina ogiwa sometime to give you profits. Kitegeeza otandikira mu bulumi, so with time nofuna essanyu mu maaso. So togamba nti nze ngenda kutandika, olw'okuba enjuki bakugambye nti si zaakuliisa, si zaakuwa ddagala, nti zijjanjabibwa, n'ogamba ka ngendemu eyo bizinensi, you will be disappointed. Bawabula bazitya okubatuusako obulabe nti beetaaga kuzitegeera butegeezi. Enjuki ziine kuba nga zisembera kumpi okuzifuula omukwano, kubanga twaga tuzijje mu bukambwe ate tuzireete mu buntu. From wild bees to domestic bees. Enjuki eringa kisolo kirala nga bw'okwata embwa n'ogirundira awaka n'enjuki bw'eri, nti singa oba totampalinze nayo oba nga togiyiikiriza tesiteyina buzibu. Bakubiriza abantu okwenyigira mu mulimu guno kubanga ne oba ne kapito mutono ennyo osobola ogutandikawo. Tutandikira ku mizinga gyaffe egya traditional emiganda.
gitwara obudde osobola kugenda mutale n'ogenda note mu buti n'oluko omuzinga ogwo oteekamu amaanyi toteekamu sente So abakyala tuleme kwekuumira eri nti nze bajja kumpa ng'ate tulina ebirala bye tuyinza okukolera wano awaka tusobola okulunda enjuki ng'ezo mazima n'osigala ng'oli musanyufu Ndi Dennis Kyobe, Kulabukedde TV agafuna